Jesifa Adi TV ujimbani ziza kadi kano ngena kusabu mpele video no ka like ya to subscribe ingo nyigene kadi Fa Adi TV ujifa Adi Uginusi zona zona YouTube channel zanga mzi following musupporting temuja kubanga mojisamba gama timuli big nyo kubanga moji following comment section wili ya waka vuntila comment section ato sikalenga hojiyo kumediko budget Fa Adi TV uji Fa Adi Uginusi mzi following zona KR TV Uganda no kwasane KBTV uji zile bili KR TV Uganda no neke BTV UG ezo ziwa reviews ezikwatagana ku filimu za aromatic songa te kufa ali yuginusi gaba mawili gaba sebo agaba gatamba tambula eno teka yo nedi nente kanu songa mus checking ko zona zina mus checking ko moja kwa mfuna updates ezina value munai Kadama Afudde Agyaamu Olubuuto amanyikidwa nga Sophie ebya Sophie bikute wansi ne waguru omulamba teguna bakubanga gutuka gucha akonkomalide mugwanga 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 guli Dubai ya guli Dubai guli Dubai guli Dubai omulambo gwa Sophie Sophie munange yafuna olubuto lwa baba bano ba bossi bwabwe Omuwalabu munange yadagaza kokubanga kula chi nga alujjamu bakadama banji nyo munanga bafuna embuto za basajja Omuwalabu nati nibibuza tukena kuzikolera chi njukira genanga maidi ati nakakananga koze chi nga afunye olubuto Banange, Sophie, Kitalo nyo echa Sophie. Omulambo gucha kunkomalide Dubai. Bebuza, bagena kukukomyawo mu ngeri ki, gugena kudda mu ngeri ki, nenga Bambi Kitalo nyo echa Sophie. Yafiride mu lutalo lw'abakyala nga Agyaamu Olubuuto. Yabadde Agyaamu Olubuuto. Banange okujjamu embuto si kirungi banange. Gwenzo kooza nti munange ogenda kwejjako ekikwa kumba tuyolekera ntaana. Kumba teolekera ntaana si kirungi banange okujjamu embuto bakadaba bangi nnyo banange bangi nnyo bafuna embuto muki mu basajja Omuwalabu babosi babosi okuyita bababa bangi nnyo bafuna embuto naye banange obulina okwegendereza ennyo Kadama wenna wenna obutagwa muki obutagwa mu kweba obutagwa mu mbeera ya babosi kubanga kutuka kisokola kubanga tuka kusa erewo foni solubuto si kirungi wadde n'akamu si kintu kirungi Si kirungi ge mazima si kirungi si kirungi era ne bakadama mwina muna mwina okubanga mukola ki munange mwekuma kuba olubuto ajja kulufuna ate nga sigama nti ogenda kulukuza nti omwana omuzaale bulungi ate ng'oyagala kulugyamu banange si byangu ne munange Sophie bwati we Afudde ye mwana mwala gw'olengera mu kifaananyi yabadde Agyaamu Olubuuto yabadde akola ki yabadde Agyaamu Olubuuto omulambo bateekateeka guza mu ggwanga Uganda gukyali Dubai yo nenga Bambi Kitalo nnyo ekyo Sophie yabana basajja Omuwalabu manyi nabo si bangu banange si bangu banenge gye bakola ki yabafunza mba Kadama bakazi batu okukakana nga akoze ekingalo mufunisa olusinga naye olusabadde takola ki tayagala bakuba singa bebuuza bayinza okukaka nga toyagala ambagamba nti olusi bamanyi okubakaka naye ate olusi ne bamana ne bakola ki ne bamana ate ne bakola ki ne baagala ebivaamu nga lubuto si byangu ne munange ebitambatambula essaawa zino nsonga za Sophie yafunda Agyaamu Olubuuto lwa baba yafunda ekikola akola ki Agyaamu Olubuuto lwani lwa baba okugamba nange Sibyangu lipa eri Bambi ba Kadama nabo sibyangu side yawe sibyangu manyi tomanya kibadde mu nyumba kubonzo gama nti nti bo sanga nti yakola kinti ye yamwe walenga te sibwe kiri kwa fefe na fina tumanya kikola ki kibeda mu nyumba ze bakoleramu tosobola kutegira fina ne Katonda amulamuze kisa amule mirembe Sophie Bajita Fa Adi TV yoje Fa Adi Uginews inforinga ku YouTube channel zangezo na Fa Adi Uginews na YouTube channel yange muji supporting na muji following eno meteka updates nelinga ndeka musicheck ni ku Fa Adi Uginews subscribe Fa Adi TV yoje.